Natira gwe yekumide ku mukutu guno okola kya manyo nnyonyi ddala. Nga bye twakutegeezezza konti tugenda kuba tukulambuza mu events ez'amaanyi eya Dr. Jose Chameleon eya Gwanga Mujje olunaku olwaleero. So wano we tuli gye bayise vvip ng'era twagala tukulambuzeeko olabe engeri gye batintinzeewo gye badikoreetinzeewo. Kala zo ze bakozeseza tezee kubira bannabyabufuzi mulimu kala eya blue mulimu kala eya white wansi batadde ku kapeti aka kiragala ky'obumanya nti aba decorating ze wantu wano bantu babuvunaanyizibwa nnyo okusinziira ku bifunga ebiri ng'era endabika yaayo weri. Gwanga Mujje olunaku olwaleero nga 24 omwezi ogwokubiri katulabe engeri gyegenda okuba ng'ateegwa yesho emu eze etambulira ku mawulire ng'esakyotinga ku mitimbagano oluvannyuma lw'ebintu ebyaliwo n'embeera yonna yonna yaliwo oluvannyuma lwa stage okuba nga egwa byali bingi nnyonnyonnyo ddala naye atera natera tumaliriza tuwunzi senga show against the maso nga olaba decoration iyo ebintu byanyiridde nnyo mwana twera abantu abagenda tuwa mu vvip bantu bagenda kubanga ate bali mu sape lyennyini nnyini bataddewo obutebe buli mu kind ya sofa set babutaddeko ne bupilo kwegamba otuula nga naye kennyini nnyini osasudde sente zo nga ziviriddeyo ddala ddala bulungi nnyo nnyini ddala. Tuli mu Gwanga Mujje Dr. Jose Chameleon onako olwaleero wano ku cricket oval e Lugogo. Bayimbi bangi betusuubira okubaawo, bannabyabufuzi bangi, abakungu bangi okuva mu bitundu eby'enjawulo abagenda okubanga beegatta ku show eno. Wabula ate era nga w'olaba tugendedde ddala maaso oluvannyuma lw'okubanga tukuyisaamu ebiki ebirabika mu decoration ono gwe batimbye wano mu VVIP. Kala nga bw'ogirabye nagambyeko nti kala ya blue ne white. Simanyi kino tekijja ku temukiteekamu ebyobufuzi kubanga tebakugiddisa iyo bula decorate ya decorate nze yakakasiza ddala nga ajjayo ekintu ekigatta abantu bonna. VVIP amataala gabi abateddeyo gagwengera wogala abakyali muggawa yalinga mataala nago gakuba kala eya blue ate era nga nago mataala malungi nnyonyonyi ddala. So nga bobo tunudde side zano wetuddako eri ku stage bagenda kwa balabira wano stage yaabwe nja kusaba muganda wange abe nga ate agitulagako stage wobeera mu VIP oba ogiraba naye ng'ogirabira ku side eya right nayira oba ofuna view ekyasinze okubanga ennungi. Gwanga Mujje wegenda okubanga ekwajira olunaku olwaleero nga mekyo y'amaanyi nnyonyini ddala erika abanene bangi erika abayimbi b'amaanyi era tugenda kuba tugikutuusaako tugenda kutambula ffena olunaku olwaleero okulaba nga otegeera ng'era olaba buli kagenda okubanga kagenda mu maaso olunaku ayo mu Gwanga Mujje era abantu abali ebweru tulina mmwe Saudi Arabia, Arab Emirates, abali UK, abali London, abali Uganda, Jinja yonna yonna gye muli tugenda kuba nammwe nga tubatuusaako Gwanga Mujje eya Dr. Jose Chameleon. Sho y'amaanyi nnyo nnyo nnyini ddala. Tusuubire kyanjawulo kikyagenda okuleeta. Duliwe yajja ku stage ajja ng'ayambadde nga Superman era yajjanga akwegamba ayina ekyenjawulo kye yazze nako naye ku mulundi guno gw'olowooza agenda kuyingira atya ku stage okusinziira. Ye mbeera kijagenda okwogerawo oluvannyuma lw'okubanga abadde n'amawulire agagenda mu maaso nti stage eri eyasooka yali yagwa n'ebintu nga bibadde bitambula bingi nnyo nnyo nnyini ddala. Gw'olowooza mbeera kijagenda okubanga agiramu ku mulundi guno. Tova ku mukutu guno byonna tugenda kuba tubikutuusaako weekuumireko na teera akomee.